mukwano gwange omulungi tukwanyiriza na tera ku mukutu gwaffe ogwa channel yaffe ya YouTube There's Still Hope. Ate era tukwanyiriza ne ku mikutu gyaffe emirala gya WhatsApp, tukwanyiriza ku Facebook, naawe atuwulira ku simu yo nga olina gye wakajja akatambi kano naye nga bakakusharinga bakakuweereza bakakuwa twagala okusiima mukwano gwange webala okubanga ate olaba kiba kikulu nnyo n'oyimirira n'ogamba nti nze ngenda kukyusaamu ngenda kukola bwe nti tambulira ku butambi buno ate n'ekirala njongera okuwabula era bw'obanga tonnalaba butambi buno saba wesabira ogambe omwoyo omutukuvu mpa amagezi ag'okubikulirwa ampa amagezi ag'okumanya mpa okutegeera ddala kijja kuyamba mu bulamu nti ojja kutegeera ekyokukola mu kiseera ekituufu so gwali yonna gy'oli atuliza emitala wa mayanja bonna abatuliza okusinzira yonna gye muli emikwano gyaffe abali mu Africa abali mu Uganda abali Hoima waliwo omusajja yava Hoima n'agamba nti bannange ndi musanyufu ate okubanga mpuliriza abantu bano kati n'aleetera sister wange oweeno n'amugamba wali owuliddeko omusajja ono awa obujulizi agenda okulaba nga ate awulira ddoboozi lyagamba so bwetuwe tugenda okutambula tujja kubuulira enjiri mu ango zonna mu bulungi ne mu bubi tujja kubuulira enjiri erina okubuulirwa so olina onaawe okuteekamu amaanyi mu bulungi ne mu bubi noonya ekigambo kya Katonda wekiri mu bulungi ne mu bubi noonya ekigambo kya Katonda wekiri setaani takwagalizangako kintu kyonna so twabagambye nti tuwumulamu mutusaasire tetwakomyewo naye tukomyewo so omuganda wange kati kyekiri nti zetugenda agamba abantu naye sokubabuzeeko kubanga kati this is another katambi mwena batuuliriza naje musinzira abali mu ggwanga eri America abali Saudi Arabia Abu Dhabi ensi mpitirivu yonna gy'otumbulira okubanga otuwuliriza ate ekyensuso abali ku mukutu gwa YouTube nga go subscribinga tojja kulaba bulabi wabula osooka n'osubscribinga n'oteekako notification akadaako notalinga on buli wetuteekayo akantu yo YouTube yesooka okugamba nga gwe tonategeera nti waliyo ekituuseeyo jangu olabe n'abali mu ggwanga Uganda mwena tubaagala nnyo mwenya lya Mukama Yesu Kristo weewaawo kale katusabe nga bulijjo naffe tubeereko ate bwe twanyiza omwoyo omutukuvu kubanga bino bye tukola si magezi gaffe kyentegeddeko okusinziira ku producer waffe tugenda kubanga ekyetuzaako tugenda kubuulira omusajja ono engeri gye yalokoka atya olutalo lujja lutya avaayo atya mu bunnya kasita tumala bino bye tugendako tujja kubanga tukomawo n'ebyo kakati katusabe kitange yatonda eggulu n'ensi nkwebaza ku lw'abasajja n'abakyala abatulaba batuwuliriza bonna abasinzidde mu mitala w'amayanja abatusinzidde ku lukalu lwa Africa abasinzidde mu Uganda mu East Africa wonna omwoyo omutukuvu tukwanyiriza ogyoyogere naffe ffe tuvaawo gw'ogyoyogere mukama wange taata tukonekitinga ku namulondo oyo ojje ekyo kiri ku namulondo oyo kituwe naffe tukuddize bino bye watuwa nga bye birowoozo byaffe kwe kutegeera kwaffe byonna tubijjawo mukama tuwe okubeerawo okwo kubanga ffe tulina DNA yo ayi Katonda okuyita mu musaayi gw'omwana wo gwe wasaddaaka n'omuteekayo ku musalaba afe ku lwange nze ne Jamil no yatuwuliriza mukama wange twanyiriza omusaayi tusabira omukyalo oyo ali mu ddiiro lye ali mu nnyumba ye ali wonna waali ali mu mmotoka nga bw'anaawudde ebigambo nayinza okutya ayinza okweraliikira mukama tusaba omwoyo omutukuvu amwetooloole leka ekitiibwa kyo kibeere naye mukama wange Yesu leka taata obwakabaka bugulumizibwe mu kigambo kino kyagenda okuwulira ffe tuyimiridde ku kigambo ky'obujulizi kiri kye wayogera nti kyewayogera mu kubiikulirwa ensula ya 12 nti twawangula dda ku lw'ekigambo eky'obujulizi n'omusaayi gw'omwana gw'endiga so kitegeeza nti ekigambo kino kigenda kuwonya kigenda kuwanguza kigenda kuyisaawo buli omu mu linnya erya Yesu tukisirize n'omusaayi gwo n'obujulizi buno tubunyise mu musaayi gwa Yesu mu Kristo Yesu mwe tusabidde nga twebaza gwali engoddamu nti amiina kakati twakoma nga tukomawo ne humani
Zetuwa deko. Nima tunawa zikuwa atakuwanga tulikumaliliza fashion and wear. Yes. Tewe deyo netu wakarasuwa kitujukua tujumuzi. Netuja jiko melao. Jako mawo kati njako isa wabula ngabu sato. Fashion. Akasoka. Tuweba za mukama nti YouTube. Yataniso kumontarizinga chano yafe. Ya. Chitegeza nti YouTube eteka kwa obulango. Obulango YouTube kwe besi ingira. Okubanga etuwaya akantu na feke ketukwata netulaninga chano. Suka chite tukusaba. Waluwa obulango obutero kutandika nga akatamitika na zanya. Kwa video nga tena zanya. Wade tukusaba oleme skipinga. Tonyiga skip kalave kagweko. Kwa uliwa skipinga fetufuna zero YouTube nefuna chikumi kuchikumi atenga jine mikutu jamu wii kuhino juko zesa mongeli yona tuulile chigambo cha katonda yes. Ne waliwo advert buhino kusikipinga kubawa waliwa katami akamuke nabade mpoche ngangabata deko akalango kwa kilabu bia YouTube sibu ojisali lao chiyagara chete kako kati o akosoka skipinga akaka bia ne obisigadde bonna abatera jumia ya terebe bateyote kako bade na absa bank ebyo twetu saba dasike oba seconds abiri asatu akanene kadachi kabiri tusaba busabi imili anafe mungeri eyo kale okalabenga atagenderedde kagweko ne mukama naku omukisa we wao ne choku biji yes, ekyo twatadde akatambika musomba musomba Dr. Zakaria akatambia ako na wadde mu service ne kankola bulungi ninga kaino genda nga kali mu line ne byetu ogerako nyaate chamaze mu amani abantu baganyo kalaba mbanda ba statistics wali ba following omukutu abantu bagala kuulira mbozi je nyumyo bo bujulizi we nalimu naye njagala nkubulire tuli mu bato lutalo tuli mu olutalo lwonanga toyina masasi olutalo nanga toyina mundu ogenda kubanga okubwa kuboli omuyekera gorumbye aine ebyokulwanyisa ate goligena na bigambo bugambo tujabako tetuli baamanyi ogenda mukubisa aki nga toyambadde toyambadde soka twalese message eyo nga wowulira obujulizi buno owulirize ne message eyo egena kubanga okwongera okubikula amaaso waliwo bye tugenda oluleeta tunagenda tukaŋŋana nawe mukama akubikulidde ate n'ekirala abali ku mukutu guno abamu tetulokokanga abamu abamu twalokoka naye tukyali babebi tukyanywa mata kakati wetagayo ekigambo ekinakukuza wetagayo ekigambo ekinakusa sikula buno bujulizi wewa buyinza okwongerayo na buyinza okwongerayo mukuyayanira ekigambo kyakata naye bwetaaga okusimba emirandira n'ogamba nti kati nnyimiridde empewo newejja obadde okimanyi nga tugenda nga tuvaayo tugenda ku bujulizi obadde okimanyi nti bangi nnyo abakola ebintu mukuchamukira yeah. For example nagamba bananga yogedde ku humani heya nakyamukira nagamba nze zisuddeyo aba ita walinga waisewe na kungasatu na alaba sister damalinga anyumie kujumani hey, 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 na gamba neda nikanzire ya kantu kanga jastiru nyatamba langarumurumurumu nyena na kano inti nga nkasabili nina kasabili na bagamba musimu no sitani taina mtu gwatia sitani tatia mtu asaba nyo tujja kwa kutopikezo kuba twazogera udumutambe waso kwa twazi jabula katukena kuja mu details sitani tatya muntu asaba nnyo sitani tatya muntu aine ebigambo ebingi tatya muntu asibe nnyo mukama afi yali akasiba nakwana awo yajira wenyine sitani tatya muntu asabira mu kigambo weetaaga bino byonna obiwulira naye webanga tebibakingiddwa kigambo amazima ng'abaganda bagamba okwota kwotaga mugaalumonde tolina kyogenda kubanga oyambibwa muliriza enjiri gye tuteekayo omanyi guno omukutu gusengejja ale Bishop Zakaria Serwadda ye musumba wange kati byonna byaleeta abakinga asiringa ki kye tubawa n'abasumba baba bagenda kubanga kwebali ekyegeza bali kuŋŋamba nti kubanga ngenda tali kubalisa wana abasumba abasomesa ekitegeeza mugenda kuŋŋamba nti temugenda kuwulira kigambo kya Katonda tebaagala kigambo baagala tubanyumize kati okimanyi ne mu bujulizi buno sitaani asobola okuwambirayo
mubujuli zibu nubwe njini mubuliga uwobanga toli na siru katitikamu cha katona ojia kweka angastani ataku wambide yu wambisi kutuka isi zao okusinda ku statistics za guni zinabade manye nze mukulozo kwange nabade manye buna agenda okucha nga abantu balabye video balabye message eno kuba ya msumba zakaya the end time message temuli muchiyole chibake anti bebagala bakugamba biche byoinokola biche bigendo bila okuluna ku oluva nyuma werinde olemo okugwa kale katuveye yo ndozo chisegide mkwanu kwanu tugende ku human hair tusamalizinge twagami ze human hair zo zolaba teziva ku bantu nizi simanyi lwaki abakazi abamu they waste a lot of money mu bintu ebiti temporary they waste a lot of money mu bintu ebiti demonic mbufu abasajja faba batewanya asiku batawanya abaine ngombo mbutwagala twagala tubalabe nga banyirira olungi kwefa olungi kwefa ako kati njaka ku eno scenario tuli ne bitundu bibiri we wao bisatu nenge na kwata ku bibiri tuna che bayito omubiri etubira ne meme tubira no moyo no bite gulo ko gaya te guli rokoka ayi nawe zako bungi ngangu laba mu kanisa kino chibokisi wogule simu ejira mu chibokisi echibokisi te chiri fuka simu chibokisi tori in fact waka wachi osanga na abana che walete demu simu no chisanga ku mezo jo naba ku baruyi analese kasasiro wano nenga yalese simu yebe yeyo jukolera ko buli kimu kati bino mubiri kizibo okulokoka era okusinza kunze nganze omubite gulokoka tegukiza bya bwa katonda wa denaka era osiba nezura saa mukaga nga goku nze nfa ndi bubi mpa chai nze nfa era wezi wero musamu nga tompa de chai ngena kutuka nawe nopa kupa nopa noguwa newo gumera teguja kufa mubiri tegule kuka so tegute gira bya bwa katonda tuli kuja kushumania ya teguti bitegera kati tu inachava ito omoyo moyo teguli akaunga teguli ya nyame yo ujo ya gara bulijuna kwa bando wewe ishono ilaka nyama jodi ya bulijuna kwa uliku fidi inga mubiri omoyo emere ya gweri mubayibuli Chigambo. Kati ate tumubulamu obwabulijjo ngawe tulaba abantu abalema kunsuku nokomubi kuliko abantu abalema batalina bigere batalina maaso batalina matu ne munsi eyomwoyo mulimu abalema ngabo balema spirituale nga muzibe talaba yetaka yoba Yesu atabule yawe ttaka musiga agende mukidiba kya salawo mutsimani walona abatakwata nga tasobola kutola chi nge ngalo ziri ngo muko yakwata ku muko olabyo ne biri mu nse yo mubiri byasoka mu nse yo mu yate biri mu rio so ko tubulire mwabalabanga kabunga mulema mu nse yo moyo bi kugamba to wakanye ne nga abamu bava ku bino byetu kogira shumane ya bifacho na anuweya obulema bwa bwenga buvaawo so ko msigire kifananye kirungi umuntu oyo mwamalabanga mutya umuntu mulema Sitani is a spirit. Atena for cooperating. We wawo twali mubiri. Ne missioni za pezisinga zona zali munsi ya moyo. Ngo kankubulire mulokole otave munsi yo mubiri. Munsi bili ogena twali wawe by force. Otave munsi yo moyo bwa katonda sana ja kutwala munsi yo moyo by force ekisikiza. Kati omuntu omulema munsi yo moyo ali atya kansokere ku muzibe uyu omuntu atomera obutomeza ebintu nga tamanyi ekino kimugwako bugulu akaba kino kyatuseewo kitya mukama naasa kindaga abafere ne bamufera buli kimu ne bamukola nga alinga atalina katonda asobola mugambako kana kawala nebasena kumpya ate munnamuwadde olubuto oba muzibe katulina bakigala nga katonda asobola okwogera naye ng'olitawulira kati tulina abayebuuza mbwe alina emputu naye talina mazima ng'amatu bambi nga message olina kubabuulira nga nayo gye twatadde ejjo n'ezo ze tugenda okuba nga tubaleetera abasumba ab'enjawulo
ngoria buli lunaku we ngaja kubera ku YouTube ajulire egweko nenga tapikize mwadap ngama tuba gagala nzende kubulira e omuntu omulala omulema ngaye ngawe wamusanga biri kumi nakati wamusanga mubuloko zingateye yongede kota muvinze ya bano waliwe chikama chivako sana icha kunyomola draft awatakula nabo je bali mubuloko na pigimi nga mumpi nyo bana amin takula yakona hey. Yakona aliyao chukunwa weluwe nomole maasitwa golinga ya ulina kuyewa ulambu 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 ageza kave mchibi ageza kave mzagule kee na inga yale mali chintu che yalikole do mwezi chikituwa la miyake satu sokazi abu bibiantua benja ulo mwese tuja bala ambulula na edu kila ubulema sumaniye ya naere tu ubulema mwese nandiwe yere tu ubulema kumuntu aziti ya nawe andi ebe bintu byo yambala munse yomoyo bikukonya chinkugamye nti chikugasachi wano kukulaba nibagamani Mr. Mathias ayambala ayeye msajja ayambala msajja alika akasusu kati tutandisa okulabirira guno mubiri ogugenda okuvunda tuguwadde buli kimu twekiriranyiza ne twekwasa munja bitukuza ne tugwambaza gonna ne gunyirira bye gwagala kubago kugenda kuddayo gye gwava tegumanyi Katonda tegumanyi Katonda gugwino okuddayo gye gwava mutaka kati tuguwadde buli kimu ero tuvola watu tuguze ne shimani heya enviri za demons ezaba agent ne tuzambala kubanga zinyirira nama za gome bili woziraba zinyirira kati chinkugamye nti osolo kubanga onyirira wano iranga bakulaba gwasinga ninga museyo moyo oli mulemo olina kubitanda oli mukuni je bayita ice bajita bata ICU oli ku oxygen pumping basawa yo no kutuka ni wano tukulabanga gwali kongye nyogera na kuzino ngonyirira onyirira kati bye make up bye balese bishumani heya bye balese okwe Yerusa wano tukulabanga checho abachada baba sumba jebali abe Yerusa mama nyabu ngane wo mugambo okwe Yerusa chibi agamba fetu kubula tusiwo mami wange bya yagala tusiwo ke mama wakanisa bamulabe nga mchibina mulimu emboko nzensiwo ke we batyo mama aba aro yateka ugani jowe la Katonde ya muku watasobola tasobola muku ma nene nchilala omanyi nja mukama atuyamba atuwa obudde tegeke ino msomo kwa wafumbo kwanka gwe sebo banyabo omuntu ye ya kwagala na kujaye wamu waliwe chiminchi ya kwegombako chuche njini chobo nyweza anti baibu ya gamba chowafuna mkusaba nyweza mavivi mwana watu guwafuwe wa mwe nga tewe Yerusa na oda mfumbo oro bigari vya competition mwoto miaka esatu miaka munana wali ngabala vonyiri ulimwana alierete na ekati osango mtu ngaina mabara musambu kumobili kubanga yale ya gala kwe Yerusa nebigana bambi wano mudugavu wano kakobe wano bulaka na ite tukusaida msango sister tulikuza mama ntu chasubula okubira echi chuli ande ndikulaga ntu olabo obira na mabala musanvu mumubiri guno tegaze ne mumoyo sitani aso okuteka kenkovu ngonya teri chiri kunsi titali munsi ya moyo echiri wano tugene mmaso kisoboke ya dala okubango oli wa magondo gondo nga leopard tujja kogera we tunatoa kuli wa di order leopard lwaki bajikozesa nnyo eina mabala ameka mbala ti lili nache lichikirira kati nawe zo kubanga oli mu form ya leopard kati ngataba ngako msiru kutonda watu ya kutonda mchifana nyichi ama nyichi okuva mu kati leka abantu abagama musimani tusiuke abantu abedda abatu sokawo ngagagaziko gemwesiga tegaliwo tebanyiriranga no enkugambye kitu singo kutute wanyu competition njagala nyumenga Jamil wanyu njagala nyu anti kati Jamil gonego mbabera wansi njagala nyumenga Fauza
banange mchala hajo ya nyirira ate kirage kinyizo kinyagalo okumaliza nacho ili abatuuliriza intife tetuwana gana mubiri na musayi Kristo wafe tetugena mulaga Mungu yi Yesu toja mulagira Mungu ye Yesu toja mulagira mukala Yesu toja mulagira munviri Yesu ali mu bikolwa nawe ebibale ebyomwoyo byolina byebigenda okulaga Yesu eri abantu kyovala abantu bangi tebasaba buli anjiriwa abaneiba baabwe ngo okugenda owaneba mugamba nti ombulira anjiri amugamba nti mwe Kampala mbulire kubanga empisa baneiba bajaga moyo wabanga mulokole ngabulira n'enjiri nze ngenda muguru kati mutuveeko ffe twatuuka dda muguru nenga mwe mumulaba wano ku church wabaze sister kubye nkondo ze tamanyi nti sitani HB ekyasoka mu nsi muno gali malala nga ndibala na kutonda Adam ne Kawa HB ekyasoka gali malala era gago byo mistomu mubaka akaba akatonda paka na kate kicha muluma era akola nnyo okubanga awabya bangi kate ebyo byonna waliwo ebyo byonna bibalese products nga ekisookera ddala kye kigenda okuwa malala omutamala okubeera mu nkondo eri weti ate gwakulabanga kasasiro era soka nakutuna waati nanyenya omuto waati kumani yaye enviiri wezi tinezigira ziti ate gwe babya ze nekiwakata kyonooyogera ki tulaba gwatuwuliriza mukwano gwange tuli ku fashion ndowooza ugambo tugiteeke kawa so kati tugenda kukomawo n'omuwumbo gwe tulanze ebbanga nga tubagamba omusajja ono yatoloka atya mu mikono gya Lucifer atoloka atya mu mikono gya Ali Ali yali supervisor nga buli weŋŋenda wali omulaba nga mu biroto physically nga jja gwe wali wetu nagenda mission nga Ali ali mu baby class guno mukutu gwa baloko gwe kankubuulire wadde guli nedda nkulagirira essomero gende luzira essomero lirya ali ngali mu baby class ate ku busi ya class ali yali mu senior 6 mukama nebi kamusaigo zakati kumbulira bana wetugenda wese obato yaga kuiza chikamba cha katona na kusaba wadde na unyake ibiri chono chingamba ngo kumbulira amazima ali mzibu wale na wana yagena mukaza agenze mubala Njero chingamba ngo. Gwendo zanyane ali. Soka tubade topics nyingi kwaga kwa kuni wali order program. Yetu soza ndujiteke bali. Nitugamba twa tukwata ku TV no busopo. Ne filimu. Filimu tezina buzibu. Sitana wambie. Mu filimu akute banji. Twaga tukwata ku kigambo Valentine wade twachogerako ne Valentine olunaku lebaita mbolo abagalana kumbe olunaku lwa sitani na ne banne love yabwe twaga tukwata kunaku Black Friday oba Black November tunatotoka mu November Black Friday ebintu babiteka ku muwendo gwa wansi ndala twaga tukwata ku Halloween yederobere mu US Scotland etegeza akaba na wano mu Uganda yatuka ata abantu bajigoberera wa manyina zewa ayikuboda ya England ne Scotland mami Agnes zimbi zimbi so nebirala bingi topics nyingi tugenda kwanga tuogerako ate namwe mutero tuwere mu bibuzo bya mubuza mutuwe miramu aje tubanga tugenda kwanga tukona ko nekirala tunatiro kutegeka live live show which ja muze bibuzo sande ja muze bibuzo bibuzo byo tugenda teka tu shall pass the announcement tujabera ona basuna nsumbo msomesa yes tujabera ona msabi yes ati sada goma ngwesiga sala soka te ku sande jo kuleke eno nakuzomeze zijja kubanga 10 nakuzomeze nga 10 tugenda kuya ne live show kusawa zijja kubera tukoye kusawa meka mu 10 na 2 sawa nga 10 sawa nga 10 ya tukole sawa 10 ze Uganda kati goboli mawanga amalala ozo convertinga sawa ezo no manya sawa 10 ze Uganda mugwanga lyange lyendi mu sawa meka so ngina kuzo mwezi 10 omwezi ogwe 10 sawa 10 tugena kubera ne live show nga tumaliriza soko nyumizeko
ebiroto byo I mean munsi omwoyo wakoma dio okulaba ebintu like ebikangiriza gwali mwezi gwa mna gwa mwenda gwa kumi I think nenga it was last year yali last year nakoma okulaba ebintu ebyo byajanga bicha Ngobera wo ulaba msota guze mnini Ngobera wo labi jomanyo ni stani ya ineje Stani ya kopa Bible ya gamba katonda wafi Yikatonda wa je Kanae ya kola yovu jejejevu Buwati sati sana wana waloko leloko na watu wala Ngobera wo je So bintu binji ebika aba manyeyo buli kintu kina kya kitikira museyo mu mm. kwasa kwa yingiza mu kuvunula biroto bantu bajja kunsombwa nenga biroto bitujja biogera kwa bibimba ya janga wano nganzize deliverance wa ya janga nale mukama yagena abitwala ampola nebigena nga bichuka manyo buli endagane kutuka ebyo tebidda buli endagane kutuka ebyo tebidda unless ngate ozemu nokulawo olujiro eri biroto ya Kwa umuntu alota simanyi msota atene bidike atene bidda kitegeleza waluwo olujiru wa gudu so amprizo mulungi tugenda baleka tukomawo na kitambi kafenga kali nga ka deliverance omusajjo nogenda kumanya wa yatandikira wa yalabirawo yatandikirawo kutolo yakola atya plan yokuvayo kutolo ketandikira wa ekirala ogenda kulaba ngena mubuza yategeera atya nga ata alimu wabi nga alimu wabi yone bibuzo nawe osobola usindika ebibuzo mu comments wanga, zo yes. sindika ebibuzo sindika topics zo yes. nakatu kwateko ate nadaina kusomeza nga 10 ngai tubagambye ekyo kwa live show obuza wali ne bakuddamu obuza ali ne bakuddamu kale katusabe katubaleke fe katubasabire tugende naye twakatambya kaddako keko akachi aka deliverance yeah. kitange yatonde gunensi nkwebaza ku lw'omukyalo oyo olw'omusajja oyo akiriza bino byona bitwogedde nagamba naye nkoze ntya mukama muwaamaanyi muwaamaanyi nsabye gwe mwoyo mutukuvu wagamba nti bwemuli mala bwe ndi maloku omwoyo mutukuvu ali maloku kakumu muli ambala amaanyi omwoyo mutukuvu yasedde awe dayogera nawe mu kisenga woli omwoyo mutukuvu yasedde awe dayogera nawe wona woli awo so yambala amaanyi tukusabidde ofuna amaanyi agava mu kibi ekyo agava mu njegere z'omulabizo agava mu muzogo gwakufukira ekizibu enziri tosobola zisalako olususulu walwonuna tewesalira musango Yes. wachaliwe subi gogudo obuja wachaliwe subi gokulabo bulokozi mudachika zinebiri katwale yunga tukusabira omuchala go osimuluwe mulinye lya Yesu omoyo omutukuvu eyatutumye ku simu yo yatumye ku computer yawo asobola dalo okukula bisomu sana mulinye lya Yesu tusazambuli ndagano yona je wayingira mungu okola omuzogo je wayingira mungu wesige bizige je wayingira mungu oyambala enviri eze ndagano tuzikutula Bandi banga bazi kugulira bugulizi bandi banga bazi kuwa sente naga nakulagira necho kuzigula mu eye ndagano tujikutula mulinyi lya Yesu omoyo wa Katonda likamamira ekisenge ekyo waberewe emyoyo egifuluma mu nyumba waberewe emyoyo egikuvira mulinyi lya Yesu twakuwebwa ko buyinza moyo gwombi twakuwebwa ko buyinza musambwa gwe mulinyi lya Yesu ego uyo tomulina ko buyinza gwe badokire minge mvirize waliwo omukyalo lino omutwe omutezi omutwe gwakulemera na yeye ndagane kutuka kati mulinye lya Yesu ekyo ekikulumya omutwe ekyakutula ku mutwe tukikutula tulangira obwakabaka Katonda omwoyo omutukuvu okumamira ekitiibwa kya Katonda okumamira mulinye lya Yesu ekyo ekyoye kyegatta naawe ekyatambulira mu bizige ebyo mulinye lya Yesu ekyo tukikutula okuva ku bulamu bwo kutula endagaano eyo tulangiridde obwakabaka bwa Katonda okuwa amaanyi okudduka ekibi ekyo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kulwa bulamu bwaffe naffe nze ne Jamil tusiringa famili zaffe n'abantu baffe mu musaayigo mukama nga tulumbye amawanga leka na ffe tuveewo gw'olumbe mu Kristo Yesu omwana wa Katonda mutusabidde nga twebaza mukama abatukumire katukomawo n'obujulizi bwa Jamil full dose